banange abakulu omutukyalidde kansubire nti mubadde abamu mubadde mu bitegere bibogera njagala kubagamba nti ababadde nga abamu kale mpuyinza okuba nga emubadde temubikutte nnyo tujja kubeera nga wano n'omukolo oba si mukolo naye tulinawo program eyokubeera nga abantu bajja kufunanga ku wano ku lunch tujja kutandikanga na Friday omuntu awulira nti ayagala nga tafunye oyinza okubeerayo nga tofunye kyamisana ojja kujja wano ku Lwokutaano obeere ng'okirya era oluvannyuma tujja kwongera mu speed tubeere nga tusobola okiteekawo buli lunaku tosobola kukitandika buli lunaku kubanga tumanyi baani betugenda okuliisa mu kifo kino kye tulimu kubanga ekifo kino abasinga obungi balabika besobola naye bwe tunalaba nti waliwo namba ewezeewo then tugende nakyo mu maaso bwe tulaba nti tewezeewo then tusobola okukyusaamu ekifo netuzaawalala naye kati wano tujja kutandikako Olwokutaano kwabo ababa balemereddwa togamba nti ndowooza batuyitira batya emmere bagambye tetulina mmere waffe bagambye nti tusobola babagambye wano wedda beboogera nga babagamba nti bagenda kubuuzibwa nti lwaki omuntu bwati yali enjala n'otomuwa lwaki omuntu bwati yali ayagala amazzi n'otomuwa lwaki omuntu bwati yali ayagala obujjanjabi n'otomuyamba ng'ate olabika gwe wali olina so kati bo mu mitima gyabwe ekisa kyabwe bagambye nti kabatandikewo puroguramu eno ey'okulaba nti tuyinza okuba nga tulibeera ne bannaffe nga tebalina naye nga tetumanyi nti tebalina olw'okuba nga ffenna tubeera wano tuli mu goloofa zino eziri wano tuyinza okulowooza nti buli omu alina kyova olaba tutandiseewo ne tutandika nga ku Lwokutaano muvudde mumuzigiti mubadde muturepresenti nze imaamu yaluwa nawandikidde imaamu yeggwe naye abakyala sibalabye tebazze naye nga nabo nabayise naye nebayinza okuba nga bali committed so seeka naawe katujja kunyamba obuulireko banno abantu bo bwebanga waliwo atasobola muyinza okugamba nti lwaki batuyitira batulabyemu ki naye njagala kukinyola buli nti tewalina kye babalabyemu naye tugamba oyo atalina ayinza okubeera nga olunaku munange luyinza okukeera nerugwa bakuyita kugwa nerusetinga ng'omuntu tafunye so eyo ye puroguramu yaffe gye tulina wano olwaleero tulina abagenyi baffe abatukyalidde okuva mu bifo ebyenjawulo abavudde Tanzania tubalina n'abavudde Kenya tubalina ono ambasada waffe atuula Kenya omukyalo ono ngenda kumuyita gyayogere naye oyo ambasada waffe abeerawa abeera Nairobi ya ambasada wa Pakistan in Nairobi so kati gwe mukolo gwe tuliko wano olwaleero nga olwaleero lwe bayise launch lwetuyise launch okuyita okutongoza eyokubeera nga tusobola okulyangako wano ekyemisana Olwokutaano neyanziza nnyo bwe muba mulina kye munaabwagala okubuuza musobola okimbuza nga sinnavaawo oba mumatidde nga ngenda bannange mbaniriza ne ku Lwokubiri tugenda kukuza olunaku lwaffe lwetuyita Pakistan Resolution Day tugenda kulukuza wano Olwokubiri naye tubeera ne puroguramu eyo kumakya kusaawa 3 kusaawa 4 eba ewedde so musobola okutwegattako ne mujja wano tubeerako wano ne tubeera n'ebyaffe nga bwe mubiraba bitonotono ne tubawa breakfast ne mulyako naffe breakfast ne tugenda ne mugenda ne mukola emirimu so twemu okujja okulyako naffe n'ogamba sijja genda mujje musharingeko naffe breakfast ndowooza si kibi nnyo tukwataganye muyinza okuba nga bamubadde temumanyi waliwo abamanyi yes abavudde gundi bamanyi maamu amanyi naye abamu tebamanyi naye abamu ate balaba wano babeera wano si bwe kiri yes ababeera wano okumpi nabo batinza okuba nga bamanyi so you are welcome temulemu okujja mujje ku Lwokubiri tubeere wamu kusaawa 3 naye fe tugamba 3 era zibeera 3 kusaawa 4 tuba tumaze emirimu gya
Thank you so much. Where is it? Where is it?